President Museveni obwavu alina okukimanya nti is part of the poverty. In fact, tasomesa bantu kuva mu bwavu wabula yeetegereza kiki ekiriwo. Tosobola kubeera mu ggwanga abantu be wasanga nga bateredde entende nga n'ebibanja byabwe babitutte mu kibuga obagobyeyo mu byalo obagobyeyo odidde abasajja bo bayina ssente empitirivu kati nawulidde abamu beekubisiza n'okwekubisiza ne bafubutuka n'amakutiya ne bagenda mu byalo n'oteekawo systems ezita protecting abantu ku bibanja. Wealth creation ebeera created ku bibanja. Abantu babeera restless tebasobola kufuna bwavu. N'olwekyo gwe olina okukimanya nti mwe mwateekawo kassaako k'abantu bammwe abagagga era abagagga ennyo the untouchable to rich people kye baagala kye batwala because almost property za government zonna bazitutte. All the properties of government including land, ebizimbe, business zonna ezaali eza government, in fact kati ne institutions nga Bank of Uganda bazikozesanga ATM zaabwe. Ekyo tekisobola kulwanyisa bwavu. Obwavu obwo n'abulwanyisa oteekawo systems n'onoonya abakulembeze abali credible n'ogamba tutandise tutya naye n'ogenda kulaale kati nga waliwo nakulabye nakaseke nalabye ekyagenze mu rikodi era mukwano gwange Omuyisirayiri yansanyusizza yasese n'agamba ssentebe waffe ow'ekyalo oyo aluddewo wano oyo mukwano gwange ssentebe w'ekyalo yeebazizza nnyo President Museveni olw'okuba wange omutwalo gwabwe ogumu. Mukwano gwange yangambye nti omutwalo ogumu tegugula na kiro ya sukaali e Kampala kuba tugigula gumu bbiri naye ssentebe w'ekyalo atuuka okwebaza omutwalo gwe bamuwa buli mwezi omanya nti kati obwavu bujje abantu okumanya ekiriwo. Ekisooka President Museveni ky'alina okumanya bw'oba onaalwanyisa obwavu sooka weetunulemu kati ye emyaka gye egy'okulwanyisa obwavu gyaggwako kuba kati ne baminisita be yandibaddenga nabo abamuyambako takyalina baminisita bayamba. Nawulidde amagezi ge baleeta mbu kati minisita omu yagambye nti entebaziwe satifikeeti minisita omulamba mbu entebaziwe satifikeeti beba abantu baatuula nabo mu kabineeti ne baleetaleeta ebiteesoteeso. Nze kye nsaba President Museveni kubanze embeera mu kyalo. President we yali ajja ewaffe Nakaseke okutandikayo olutalo yasanga abantu balina emisiri gy'emmwanyi, abantu bagagga babeera n'amabaasi gaabwe mu byalo, abantu babeera ne bizinensi neefe abantu baffe kati we batandika mu bizinensi e Kampala mubateekako omusolo we baddayo mu kyalo basajja bo bonna ettaka balitutte. Tosobola kulwanyisa bwavu kati ffe kye tubadde tukusaba era nakutunuulidde bwe nti mu maaso omukisa guno wandibadde togusuula n'ogukwasa Kyagulanyi Ssentamu n'akuyambako kubanga eggwanga lisobola okustabilizinga. Presenter yabuuzizza Lutamaguzi nti Kyagulanyi yagenda okusolovinga problemu y'obwavu mu Uganda. Honorable Lutamaguzi yamuzeemu nti kati bakubuulira kinaakola obajjamirawo. Baamubuuzizza Kyagulanyi agenda kulwanyisa atya obwavu. Honorable yazeemu n'agamba ekyo kyangu nnyo. Kyagulanyi agenda kuteekawo systems that will operate. System ez'operatinga z'oteekawo naye ono institution zonna zaafa, system zonna zaafa. N'osanga ne bakwano baffe abapoliisi nga na bonna bonna basula mu biyumbayumba. N'olwekyo Kyagulanyi agenda kuteekawo systems. Nze nkukakasa Kyagulanyi agenda kuteekawo systems okulaba nti alwanyisa obwavu. Oyo Honorable Lutamaguzi nga badiskasinga ku wealth creation ya President Museveni gy'agenda ng'atalaga eggwanga Uganda mbu acreatinga bugagga oba asomesa bantu ku creatinga bugagga. You can argue that President Museveni nga president omu yagambye time w'esinga abeera mu nnyonyi era aba alaba Uganda yonna w'efaanana ng'ali mu nnyonyi ewaggulu eyo. Tewali muntu asinga kutegeera nti bannayuganda baavu nga President Museveni naye ebyo by'agamba mbu agenda mu kyalo tagenda ku creatinga bugagga wabula ayagala kubeera accessible asobole okukola kampeyini ze kuba zaatandika dda. Nti President Museveni ssente zokka z'akozesa okutambula ogenda mu ebyo ebintu mbu wealth creation jukira abantu ababeerayo babawa breakfast abamu babawa lanchi emmotoka ezimugoberera President Museveni ayinza okozesa abayinza okuba akozesa billion buli waatambula n'agenda eyo gy'atambula nga ba arguing nga president omuya arguinze nti President Museveni senga ssente ezo aziweerezaayo
buweereza kubanga trips ze zaakola ziri very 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 expensive ate nga obugagga tosomesa bantu kuba bugagga mu saawa bbiri oba mu saawa emu kuba agenda mu kitundu n'abeerayo saawa emu saawa bbiri naye ng'akozeseza bukadde na bukadde lwaki ssente ezo tozisindikayo busindisi bw'obanga ddala ofa ku bantu n'okwata abasajja nga butamaguzi abasajja abali ku kituufu abakolera constituency zaabwe ssente ezo n'oziweerezaayo n'obayambako mu bintu ebirala naye ate ggwe trip yo eri expensive naye ate ogenda n'oyogera bwogezi saawa emu bbiri n'otambula n'ogenda abafunye ettaano ne bafuna ettaano abafunye omutwalo ne bafuna omutwalo ne bambala t-shirt za yero kuba buli mu kitundu kyagendamu basooka kugaba t-shirt za yero t-shirt ya yero ekuteera emmere ku ssowaani t-shirt ya yero eyina obugagga obwekuwa 1,500 mutwalo gwe bagabira abo abantu abaatendinga zibayamba ki nze nandigambye nga lutamaguzi wagamba senga ddala kituufu eno wealth creation nga si kubeera accessible kukola kampeyini lwaki ssente ezo taziweerezayo buweereza ssente zaakozesa mu transportation gw'olowooza ki ku bigambo ebyamukulu lutamaguzi era nga ye agamba nti ekintu akiteere Bobi Wine gwe guno omukisa gw'alina okusinga tewerabira okufuna endagamuntu peace.